Fwe whatever byonna ebigenda okuva mu comedy wano. Njagala mukozese event season okwongera okuba torch mu bantu be musindika mu parliament eyo. Nfuna bulungi nnyo. Okwongera okuba torch mu bantu abajja ne boogera bulungi nnyo. Okiwuliza, ne bajja ne boogera bulungi nnyo nga bali ku mpewo za radio. Okiwuliza, ne bajja ku TV ne boogera bulungi nnyo ne bakriticizinga Museveni nga wasaasaanya ssente, Museveni family ye nga wetwala ssente mpitirivu, naye ate nga we badda mu paalamenti eno bongera okwewa omusimbi okufaako obufi. Njagala mutunuulire abantu abo. Okafunye bulungi nnyo. Abantu abo we bali mu kwekyangirakyangira, mwe mubateekawo. Olwaleero bannayuganda ne bamukera ku matya ne mugamba tetugenda kugenda kusimba layini kulonda ababaka ba paalamenti. Tebasobola yingira paalamenti eyo. Nkiddamu. Olwaleero ne wemukera ne mugamba nti sigenda kulonda mubaka tebajja yingira paalamenti. Mwe bannayuganda ne baleetera kasabbuuni n'akasukaali n'enkumi ebbiri n'enkumi ettaano. Musimanyi babawa mabugo muzze mufiiriddwa bakuwadde amabugo. Mwe muteeka ababaka abo mu paalamenti. Era mwe mufudde ababaka abo ab'ekitalo. Ababaka abo si ba kitalo nga we beerowooza awatali mmwe bantu. Mukategedde bulungi nnyo. Without us, they cannot survive. Mubalabye bulungi. N'abaliko mu paalamenti olwaleero nga tebaddayo baakola dda akabiina akaabwe bakaaba tuli bubi bannaaye naffe mutulowoozeeko mutandike tuwaayo akasiimo naffe ababaka abaliko ababaka. Okiwuliriza. Oshegera. Gwe Simon gwe toyina kyoyagala. Nze munaye nkwewuunya Simon. Nkwewuunya munaye. Kubanga oludde ebbanga nnyo ng'olaga oli mu opposition oli mu struggle. Kino ekintu ffe kigenda kutulaga abantu abatuufu. Abalina ekigenderwa nti mu opposition ebyobufuzi babiyingiramu kukola ssente. Na kuzimba bwakabaka. Kati gwe Simon God save ebbanga ly'omaze mu FDC. You know, kati nze statement we zikufuluma. Tezisobola na kunkyankalanya manya wa w'oli muganda wange. Nze seewuunya munnaaye. Kubanga ate kati ffe twabeewuunyanga oli kati mmwe ba Simon twabalaba nga wano nga ffe twakayingira ku midiya wano nga tumanyi mmwe bantu abategeevu ku midiya kuno. Nga you can discuss politics. Naye olwaleero nawe bw'okera ku matya n'osanyuka n'ogamba mbuga ekintu kye yakola kituufu. Eky'okwewa ssente. Era ababaka basinga tebaagala kumuggyamu. This is not about Mvuuga. This is about corruption. Olwaleero oseka osanyuka obalaatiramu corruption ne one day one time egenda kukwata. Olwaleero muganda wange Chemba tasobola kuvaamu statement gwe Simon z'ovaamu. Chemba has tested. Olwaleero Chemba asobola okutuula n'akugamba nnuwa. Besides ugamba nti nze nali muwagizi wa FDC naye ntuuse mu kaseera ak'okunyigirizibwa. Nina aba FDC tebanyambye wabula ate abantu ab'enjawulo abalala abali mu nkyukakyuka be basobodde okunnyamba ne ngenda ne nnongosebwa e India. Mungu nankwatirako ne nzira engulu. Chemba tasobola kudda kubanga kati Simon mwali mutuluba lye limu ne Chemba n'olwaleero Chemba ate ye ayina ekintu bw'akiraba. Okiwuliza. So kati gwe olwaleero osanyukira kino. Mukifudde kya muzannyo mulufudde lutalo. This is about sanity. This is about integrity. This is about values. Okiwuliriza. Muve mu politics oyo gwe mubaddemu ow'ekisirusiru nti tuzannya. Okiwuliriza. Nuve tuli ku nsonga za muntu wa wansi munnaaye. Eno? Tuli ku muntu wa wansi. Ntulolero ojja kuba oliawo munaye embeera egaane. Embeera egaane. Tulolero olina akasente akayingira Lubaga. Olina akasente akayingira Nsambya. Niba osobola okutya ku makya. Nga tewali kasente. Ng'ogenda kwebaka ku kitanda ky'Ensambya bakuleetere bbiru wakamalako ennaku ssatu bagambe bbiru eri mu bukadde mukaaga. Buli kiro kye weebaka ku kitanda kakadde kagwa. Nga tozirina. Tuziina muve mukubalaatira mu bino ebintu eby'ekisirusiru. Muve mukubalaatira mu ssente y'omusolo. Obuli bw'enguzi bugenda kunyiga buli munnayuganda bujja kunyiga.
Kumango obulyake bwebule meseze dagalo kugenda mu malwaliro. Obulyake bwebule meseze awe ngudo kole bwobulungi. Ochuliza. Olwaliro obula abakozi ba KCCA abere ngudo abakolera emitwalo 15 baba anje emyezi mukaga. Baba anje miezi mukaga ba mama banakazadde abali kumakuba bakera kumajana ne mtu kazini zo batomera bakera mutumbi kumacha sawa 10 ne mu bali kungudobera baba anje miezi mukaga ninga bakolera emitwalo 15 urayongo kera kumachango ngambo musajja yakera kumacha ngajerita lina na wali he was nobody nzo simanyi lwati ne obusungu bwamanyi kumpuga wala ya Mungu. No busungu wa manyi kumpuga. Era muna Uganda ataina busungu wa manyi kumusajjo. Musajja was nobody. Nga yakoma kumutegeera wali. Ochuliza. Jimengo jiyali eyo. Simani minister mengo. Ochuliza. No jango omuntu alina kuchitibwa. Omuntu alina obumanyi livaina experience. Omuntu asomyeko. Ochiza, noja mwano gwe bora bangaba tasomye ko gwe bora bangaba kubibo muziki, bora bangaba yimbi, bora bangaba yaga, bebayita bawuliganze, banno ne batula wansi ne bakwesiga ne bakugaba munnaye kati nno tukule embere. Engeri gye guli omulundi gwaffe ogusoso okuyingira parliament y'eggwanga eno. Ndi tulina abaana baffe wano, mbazaake, oba tulina abaana wano abalala, tulina asingamu abaana omulundi gwabwe ogugenda okusooka oyingira parliament. Munnaye tukwesuze, tukwesize. Kumakuma babaka banno bano atano omusanvu muyingire parliamenti ne parliamenti je muyingiramu erimu obulyako obususe parliamenti je muyingiramu ekulibwa mafia anita amongo munnaye olwokuba gwolina ko kukatiwa tibwa munnaye gwe bayinza obutakuyisaamu maaso nga bazaake nga bajoyero senyonyi munnaye olwokuba speaker wa parliamenti wasomako naye okiwego baba musomesaako munnaye ayinza okuwaamu katiwaako ngoye bakuyita owekitiibwa munnaye osange ongezimu onazi imirira mungacho na chituko la chichamu techiri yo bana kuhuliriza munafe bwe yagenda ya deri na atula buli chija chibaso kukukula kwa amba zaka achino chivuchi fala fale cho techiri tegera bulungi nyo chikuwa nyo ololo chocha akulini ya kumeza katecho tutoketu chijewo. Mukuru yandi badalwana alabenti munnono gwe bamukwasa ye gwaita amacha gwaino okumentalinga mu parliament awo enji bamwadde commissioner ne ye gwo ino kutwala obuvunanyizwa n'obuddula bengo owumba munno omutereze ye yomuko ya mulime empindi emabega gobebwe kutawa commissioner afurume era bwe yafuruma nga atula n'abasajja nga basika nyinga wansi kato tunuliro kudokumenti guno gufana nako bwe gutu gibali mukotambuza mpuga nga nawe gwalirido of opposition no kusaininga no kuteka ko mukono nti mwe wa descent ngwachite tuchawa gwe nge si wachite kuchawa achuliliza si wachite kuchawa nzi mumvaye wachitiwa na munagani. Ekitiibwa kyakikozeseza ki tufunyemu ki tuyambiddwa tutya ffe ng'omuntu wa wansi ettaamu gye baamuwa emyaka ebiri gye baamuwa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert emyaka ebiri n'ekitundu gye yakwata n'awampuuga tufunyemu ki what have we benefited tufunyemu ki kwewa nti bewa miliyoni ebitaano okiwuliriza what have we gained kiki tufunye nini yafunyemu kubanga yewe ebitano afunyemu yasobola ogenda ko mwacholi yasobola ogenda ko mulango yasobola ogenda ko mwavubi kumyali ejenja ulo ngakosa office ya leader of opposition oyo alternative government ani amwa access okole ebyo byonna hadisi ya koza kifo cha leader of opposition ye elevating na tukano kwe defendinga mundi myezenja ule ni myezi wera 50 akakasaba na Uganda abanako abavu abagenda marwali abambe bacha sulia ku bigali nga barwadde abakakasanga sente ze yatwala weziri mu mateeka wanditse nimi ya 50 awandi so chapadola awandi so lunankole awandi so lucholi awandi so lulango awandi so lukala moja yali abula ko kuandika lugwere na rugisu
akakasa munna Uganda omunaku ageza ko mukakasa nti bitano yenne wa sente zali mu mateeka era nalino zitwala. Abantu abo babinyo babinyo sagala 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 ensige yakoma okwagala mpuuga ensi egenda kukyawa. Nze kino nkikubuulira, ensige yakoma okwagala egenda kukyawa. Muza gwosagisa munna Uganda, ensi egenda kukyawa. Ate ekirungi kya byonna eno sagayo etwambulidde abantu bangi bano akina basemu junganda tutegedde, you know, tutegedde mulimu abantu betutegedde netumanya nti Nina nze nkubuulire kandi gagwe Nino inafini laini sikunenya sikunenya, it's understandable, oyina ensonga yo, oyina fini laini ekugatta n'omusajja oyo, sisobola nakunenya. Naye nkubuulira, musajjawo ensi mukyayi, abantu baayagala omusajja oyo nga ne Bobi Wine mwomutwalidde, niye ate ayongera kweyambula, ayongera kwesaba okulula. Eno nino yonna bye mukola muli mu kutiisatiisa ababaka, you reach to a level etambuza ne documents eziri fake. You justify in the sentence be wazali ntufu. Nika ku sentence zonna zaafunye ne budget jaba daine nene milioni 5 zali zimugatta kochi era zali zimwongera kochi. Mune Ugandans are not stupid. Oyo politics si wa Dr. Kizza Besigye for the past 20 years yazanyibwanga. Ono politics si wa Kyagulanyi munnaye wanjawulo. Ono politics wacha agulanya omwana ayimirira mu mubaka n'amubuuza ebibuuzo n'amukuba mu tochi munaye ekyo tekyaliwo, ekyo tekyaliwo. Olwali wa boda boda ayimirira mu mubaka n'amubuuza gwe obusuti bwe obuteeke wali n'obutayi bw'onkubuuza munaye kino kyanjawulo, bino tebyaliwo. Lutwatulangawo ne tugamba ensonga zirina kwogerwako bamusiba matayi bamwambala busuuti banjogera nzungu mungi be balina okwogera ku nsonga z'eggwanga be balina okudiscussinga politics, naye oyo nonsense yaggwawo omwana akuba mu tochi n'akugamba gwe ABCD. That's the difference. Ekyo kyekyenjawulo ku Kyagulanyi gw'osanga wali mu katale ng'atunda obummonde, gw'osanga mu katale k'omubuulo asindika ekigaali, owa bodaboda, owa uba, owa airport pickup akubuuza omusanga discussing politics n'akubuuza policies, omusubuza subula nigina mu diti omusanga akubuuza n'akubuuza guno omusolo gw'empa gukola ki. Eyo levo Kyagulanyi kwatusiza ebyobufuzi nti yabijja mu mmwe wansi, ate buli w'obeera mu ggwanga ebyobufuzi ne bituuka ku muntu asemba wansi ono kajajjatta ki weyaliikirira nnyo naddala mmwe ba elites. Politics kasitava mu mikono gyammwe nakkirira wansi ku bantu bano abasookerwako. Be scared. Simon Godsey which document yemutambuza it's fake. Geno deyo chetegereze, it's a fake document. Ati ne kufuria parliament obutambi wonna bwaliwo.